Jamie, you're welcome. Jamie, KIT, Sarah, you're welcome. Kalima, you're welcome. Brenda, you're welcome. Karungu, Mauli, you're welcome. Claire, you're welcome. Sarah, you're welcome. Justin, you're welcome. Maureen, you're welcome. Esther, you're welcome. Rita, you're welcome. Tintin, you're welcome. Bamikwano nsanyusa okubalaba nzize misinde ne bwe mulaba siteredde ndireeta eddakiika 3 mukama nyambye buyambi okujjayo essaawa eno era simanyi oba njijjeeyo sinnakakasa katonda yekka katonda gwe neebaza investor bw'akuba temwekanga mugenda kwewomiikiriza in case of anything manyi ne investor naye andi busy njagala kwebaza katonda omulungi ow'ekisa abankuumidde nga muli balamu tukomezaawo nato olunaku lw'olwaleero ebintu tulina bingi nnyo leero ennaku z'omwezi ziri 13 ennaku z'omwezi ziri 13 omwezi ogw'11 omwaka ogwa 2021 kwata wawandiika owandiika ekitabo kya numbers okubala numbers kasitova ku exodus exodus leviticus numbers awo ngwawo wogenda obisanga numbers chapter 13 from verse 1 up to verse 33 ojja kugisoma chapter yonna ogimaleyo bw'omala ogiwandiika nzize okukubuuza olaba ki okimanyi nti ebintu by'okola ebintu by'ofuna ebintu by'owangula bisinziira ku ndaba gy'obirabamu olaba ki kino nkijje ku ebyo bye mumbuuza olw'embeera eriwo e Uganda oyinza okuba nga kyolaba si kyendaba nga ne kyendaba si kyolaba kati njagala kukubuuza gwolaba ki kuba nze nyina kyendaba kyolaba kyenzize tuyogereko ffenna leero tulabe kiki ekiri ewaka mu Bible and Politics ate naawe wennyini kyoyitamu mu nsi ey'omwoyo n'ey'omubiri mukama mpa ekisa tusobole okubijjayo byonna bulungi mu Bible and Politics. Njagala okubeebaza mwenna olw'okubeerawo mbeebaza olw'okusharinga vidiyo zino ne muzitambuza all over the world ne zitambula nnyo nalabyeko eyampeereza screenshot ani Wizkid Wizani omunakenya yabaddeko ng'awulira njogera ku Kenya Ruto Kibaki n'abuuza ono ayogera biki omwana nakakuba screenshot n'akampeereza n'akasaakolingako bw'ati ani Wizkid wuzi biki omwana n'akampeereza nti abannakenya balaba naye oluganda mubavunulire Museveni agenda kusala bannakenya mbaleetedde security alert singa bulijjo mbaleetedde politics n'ekyawandiikibwa njagala tudduka emisinde tuyiteeyitemu mangu olw'obudde Maureen Skin Care temumwerabira ng'olina ekizibu ky'olususu Maureen Skin Care kyekyokuddamu waliwo omuntu gwe neekakasizza ennyo bw'oba oli mwana oli eyo ng'oli mwana wa buwala oyagala kujja kukola ekkata nga osobola okufuna obukadde 4 inbox minkuwe enamba ye ayagala abaana nga 3 bw'oba osobola okufuna obukadde 4 mu bwangu otambule mu weeks nga 2 visa zifulumirewo olina passport olina obukadde 4 inbox mi abaana 4 ab'obuwala nga mujja wano kata inbox mi mbawe agenda bibakolerako ate mu mateeka tumugenda kukukuta mbona ate mugenda yita wa Nairobi ku kisaawe Entebbe nga byonna biwedde gwanaakubuuza ku kisaawe Entebbe omugamba ASP yantwala ne bwaba Museveni gwe mugambe ASP yampise golabo banga banaakukwata Museveni atutya bannange eyo tuvuddeyo tugenze ku vidiyo ya leero Maureen Skin Care temumwerabira bw'oba olina ekizibu ky'olususu Maureen Skin Care kyekyokuddamu njagala kudduka misinde mumpulirize nnyo ngenda kubeera mwegendereza nnyo ne mu njogera nneme kunanaagira saagala yadde kasekendi saakayitawo security alerts zabaddewo nnyingi nnyo njagala nzijjewo mbalage tulabe kiki kye tulaba
era kiki ekiriwo kubanga musobola okubeera abaana bataano ne mulaba ekintu naye nga buli omu akinyonnyola mu nnyinnyonnyola ya njawulo naye nga mwenna mubaddewo mwenna mukiraba naye ne mwogera ebintu nga bya njawulo. Tubadde wano Boy Amuriat n'agamba bw'ati twagenda ne tugwira Uganda yagenda n'egenda egwirwa omuyaga nga mu muyaga omwo mwennyini era nga mulimu n'omuyaga ne gusaanyaawo omuyaga n'omuyaga ne basaanyaawo Uganda yonna all over the world. Naye kati mukyagulabako omuyaga gwakya nga Amuriat ye mu bbanga alaba emiti egitambula ng'abantu. Amuriat olaba ki? Mbu omuyaga yafa n'omuyaga ne gukya. Kaakati Amuriat olaba byendaba byolaba oba si byolaba. Yagamba all over the world. It swept all over the country, all over the border to border, all over the FDC. Now, the storm is over. Now the FDCs are back. Now the red card. Kati wa red card bamuwadde red card. Gende Makerere. Wa red card bamuwadde red card. And we are vaccinating the junta. The junta must be vaccinated. And he is already vaccinated. And we are going to quarantine him. The junta, he knows the better. Kanso kenterere. Security alert says abaddewo kambabuulire. Bannange senga badamanyi waliwo munnange omu gwe tukola emirimu egifaanagana ku internet wano. Sigenda mwogera linnya. Jjo bwe yalabye ekyabadde Embaale yankubidde ekiro ssaawa zaabadde nga ziizo n'aŋŋamba munnange. Nze nga mpulira nkutusa omutima gwa wansi. Ne mugamba lwaki okutuka omutima gwa wansi? Omusajja Museveni alina effujjo lingi. Olabye abasirikale, olabye emmundu ku street. Omusajja akyasobola okukola bino. Bannange olaba bannaye tulaba nga tetulina gye tulaga. Ne mubuuza naye kyolaba kyendaba. Nambuuza ggwe olaba ki? Ne mugamba Museveni awedde. Nambuuza ate ng'alina emmundu. Kaakati musajja wattu bw'aba emmundu gy'alina mu Uganda, Uganda Museveni asigazaayo emmundu. Bw'aba gy'asigazaawo gw'oyagala akole ki? Wamma Museveni nyweza emmundu yo. Uganda yagenda. Bannayuganda baagenda. Ensi yapaalapaala dda. Ensi yagenda. Ky'alinako obuyinza mmundu. Gwe bw'oba gw'okola ki? Bwe mba nze nga nze gwe mutwala nina emmundu nkole ki? Nange nginyweza. Kyova olaba nange bwe namuzuula ku internet mukubira ku internet kubanga namuzuula awo we musingidde. Kati naye waakyatusinze. Wayina okunyweza era wamma Museveni nywera. Mu meeting Museveni yagambye bw'ati kyova olaba nteekamu abaleeya babatya. Abaleeya babatya bano aba uniform tebakyabatya. Okitegedde? Mmwe ekikola obubi kye mulaba kirabika si kyendaba. Nze abeerayo munda nze mbabuulira ate bye mbabuulira mba sibalimba. Kati nze kirabika ndaba bulala. Olwaleero njagala nsabe essaala ng'eya Elisa. Elisa yagamba Mukama gekazi muggula amaaso alabe nga bwe ndaba. Kirabika ndaba kirala, nammwe mulaba kirala. Mulaba kirala. Kati lukanziyo security alert zino tugende mu kigambo eyo enjiri eri mu session esembayo ey'ekigambo. Eggulo wabaddewo meeting papasire ku bavubuka ne Uganda yonna. Bateesereza Buganda region. Bannange Museveni wuliriza nnyo osobole okutegeera wa we natudde. Batuuse okuggyako obuzindaalo mu meeting buno. Obuzindaalo buno bwa meeting buno obw'oku table bwe bagweramu ng'obwa parliament. Agenda okwogera yakakwata Madam Speaker, Chairman sir, Madam. Obwo Museveni yagambye mu bujjeeko ne batuula mu ruumu nga boogeza mimwa naye nga mpulira. Museveni yabagambye mujjeeko emizindaalo gino girabika giyina ekizibu. Nabiwulidde. Kati ndowooza otegedde we nabadde ntudde. Nabagamba mweyongereko eno mwenyigirize mujje tuyogerere wano. Amaanyi nnina matono. Nabiwulidde. Wulira. Wabaddeyo Maama Fiina. Wabaddeyo Maiko Mukula, wabaddeyo Kibuule, wabaddeyo Kiwanda, wabaddeyo Tumwebaze, wabaddeyo Majezi, wabaddeyo Tafiire. Maama Fiina, Maiko Mukula, Kibuule, Kiwanda, Tumwebaze, Majezi ne Otafiire. Wulira bateeseza bwe bati. Uganda egenda. Abavubuka bafuusa abavubuka ekyamazima baagala change. Tukoze tutya. Mulabe egundi ekibaddewo.
bwe mulengere wala mulabaki gavumenti egenda tukoze tutya kakati bye bateesezze awo ne bagamba mujjeeko emizindaalo mweyongere eno kuba bye twogera babiwulira nange ne neeyongera awo nasemberedde kuba luli nabadde siwulira bwe yagambye musembere nange nensembera awo nasemberedde ne boogera bino wammanga bagambye Buganda region East Busoga region Far East ne Rango region Rangi region simanyi sub-region ya Rangi sub-region tubakoze tutya Uganda wetulaga wabi tukoze tutya we bayogedde ne bagamba ekisooka tebakyatya poliisi tebakyatya mundu kyovola bambateekamu abaleeya ne bateesa bwe bati way forward yagambye Katonda atuyambe tewabaawo akajagalalo konna naye tukole bwe tuti nti otyo bateesezza bwe bati okumakinga sure nti abavubuka bafuluma eggwanga bagende bakole mu Asia mu Middle East ne mu nsi endala ez'omu Asia zino ebbiri simanyi okyandi wati simanyi East simanyi biki ebyo yagambye bali mu kusaka ebitongole ebitwala abaana ebweru n'okusaka emirimu batwala abavubuka naye okusinga basomole nnyo abaana mu NUP basojazi aba revolution Mama Fina nakkiriza n'agamba ogwo omulimu asobola okugukola kubanga alina abavubuka be abali ku internet ekyo kitegeeza SB4 yagambye alina tiimu ku internet bajja kusobola okutuukirira omu ku omu Bobby Yanga tuyagala genda kukola dola gwe Skysojo oli wano oli mwana muto oli wano obonaabona tuyagala kugenda bweru maama njagala okugenda ebweru Mama Fina bamuwadde ssente agenda kukomawo mu kuyamba abantu agenda kukomawo mu kutwala abaana ebweru ne SB4 njagala mutunulire programu za SB4 ezigenda okuddako jjo nabagambye ekintu kya Buganda Land Board mugende mu mawulire mulabe amawulire gakifulumizza gabadde mu mawulire kination biki gagambye bwagati Museveni agenda kujjawo Buganda Land Board saaki bagambye eggulu waliwo akanshe yalingidde saaki bagambye eggulu bwe mbagamba mugamba nnimba mugende mu mawulire Museveni agenda kujjawo Buganda Land Board ng'akozesa ow'ekiswalo Joyce Nabbosa Ssebuggwawo kati Mama Fina bakoze bwe bati bazeewo ebizindaalo by'oku byalo bannange NUP mugyeyo ebizindaalo byaffe Museveni yali yasiba ebizindaalo mbuno bye biyinsayitinga abantu kati yagambye mugyeyo ebizindaalo muyite abaana mubawandiise bagende ebweru n'agamba Magezi bwati Magezi ye waloko gavumenti simanya ndi bwati yabagambye baminisita babaddewo ne gundi ono Franka tumwebaze nira etendaga muntu z'abantu mu bwangu ezikoleko abaana between myaka 17 kwana baba wendaga muntu Internal Affairs ebafulumirize passport zaabo okusinga bwe yali ekikoze omuntu afune passport awatalika kwakulizo omuntu afune endaga muntu awatalika kwakulizo abaana bagende kibayambeko okukakanya pressure kibayambeko n'obutazaala nnyo sebunze buli vacation tujja nituzaala laba nnono nyino w'emyaka ebiri gundi agenda wezi ebiri ate nga wano ndi mwemeka wabula Museveni obala tewakyali kyabala kitambula kigenda mu maaso buli vacation tubala tuzaala gwogenda okuleeta Museveni werabidde buli lunaku luwoleeta wabaawaze mu vacation kati ekyo kisaana nkikubuulire bubuulizi buli ennyonyi lwetikko genda wabaawaze mu vacation agambye enzaala nayo tugiri meeting ebyana bino bizaala nengamba senga mukama oba mbadde sheeka nenzirayo nempasa bana nendyoka aba Museveni n'olyoka otegeera wamma abayisiraamu mwongereemu aba buli mwana omuyisiraamu tuukiriza empagi eyo kubanga gwokkirizibwa tuukiriza empagi eyo buli lwogenda mu vacation aba okomewo okole bw'oba oli wakudda yagambye bw'ati temubatwala mu Amerika ne mu Bungereza awo zi Canada ezo ezo ensi zitembeeta nnyo zibawaga ne beeyongera okututekako pressure tubatwale eno mu Bawarabu bagambye Yemen ne bagamba Kuwait ne bagamba Iraq Qatar Saudi Arabia ezo
ne bagamba gye baba batwala abaana era ali mu kwogerezeganya n'abantu okwongera okuwa Uganda emirimu abavubuka bafulume Uganda afuneko obuweerero kubanga waalaga bw'alengera waliyo ekijja ate waliyo ekijja gwe Museveni nno wakakiraba gwe wakirabye eggulu nze nakiraba dda baŋŋambye waliwo omuntu omu yaŋŋambye n'aŋŋamba ASP twabadde ku Empire nti Andrew ne Simple ne bagamba bannange mututagingire wano ASP atubuulire lwaki ayogeza nnyo amaanyi kiki kyalaba bannange Empire njagala mukama abaggula amaaso mulabe nga bwendaba kubanze embeera wali ku kyoto omusajja ebipale bikankana sente tewali abaana bagudde eddalu omuyaga weeguli n'omuyaga waali kati ebyo awo oba okitegedde kubanga omuyaga bwe gutambula gwokka ogwo n'ogusirisa omuyaga bw'ajja yekka oyo omusirisa naye bibiri omuyaga waali n'omuyaga weeguli mugambe oba oyamuli ati nti omuyaga waali ne muyaga waali byombi weebiri wulira bateesezza bwe bati bamaking sure nga balaba ba scientists ne Minister of Health bazeewo lockdown Uganda yonna Museveni nakuwa magezi nga wakalayira nenkugamba langirira lockdown ya myaka 5 saa kugamba mujjukira wamma gunde mwabaliwo nze Museveni njagala nnyo muyamba kubanga nze nakizuula dda nti ekintu kyamuva mu ngalo ne mugamba teweetawaanya teekawo lockdown ya myaka 5 ogimaleko konoogeza n'oggulawo ko katono bwekati gwe woggulirawo bwoti empewo eyingira woggulirawo bwoti ensiri eyingira tuteeke mu lockdown ya myaka egi wabula lockdown esinze kunyiga ye gavumenti njavu economy yagwa ye yayagala okuggulawo ife twagala lockdown Museveni tuleke mu lockdown kubanga tulya ne tunywa gwe wawuliddeko mama Ebeni ng'asuza enjala wawuliddeko Ebeni ng'akaaba wamma gwerabayo Museveni ate tuteka mu lockdown yamwokezza yeye yasiridde ffe weetuli nababuulira juzi ne mbagamba eggaali evuddeko emipiira namuziga tekuli wabula awalula ekigaali agenda mu redisi nze mbeerayo mu meeting nga ntudde bwe nti ndaba yagambye mugjeeko emizindalo batuwulira awo we mwagijjiddeko ne bagamba musembere we nasemberedde ne bagamba bwe bati Mama Fina bamuwadde Buganda region era agenda kuyamba nnyo abantu agenda kuyamba nnyo abaana abaagala okugenda ebweru ng'akozesa omukutu gwe ogwa SB4 n'oyo munne wa SB4 yagambye nnyina abavubuka bange ku intaneti banene nnyo bw'obasitula tobajja wansi SB4 ne munne oyo omala nga bwe baafeera e Dubai mubajjukidde kati Eastern Part ne bajiwa Michael Mukula yagenze akwataganye n'ebisente Mukula yagenze mu Eastern n'ebisente Mama Fina mu Central ne babagamba bazeewo ebizindalo ku byalo bannanga yagala ogenda ebweru over itawano ayagala over jangu wano simbula wano funa passport atagiina naawe jangu rojja genda kati NUP mujjeeyo ebizindalo ke mulaba ku kyalo nga bataddewo ekizindalo mujjeeyo ebizindalo kubanga Museveni yabigana mbuno simanyi bitandika abatujju mbuno bye byattagundi ono omwana ani ono omwana muka Museveni gwe yatta yaani Susan Magala abasajja bawo nabo ku Usafi kwolo le bajjawo ebizindalo munne bye bizindalo bye byatendeka abatujju abata Susan Magala kaka ye yatta Susan Magala kaka ne gundi oyo ani uno musajja ani Sobi be batemako Susan Magala engalo waliwo abantu abali mu safe house zingaba mu safe house eyo nga basibe abalaba nga oyo musajja uyani Sobi ata gundi ata Susan Magala ku orders za muka Museveni njagala mwegane muka Museveni si yata Susan Magala si yalagira okuta Susan Magala ne bagamba mbuno bajjeko ebizindalo bwe mulaba ebizindalo ebitambula ku kyalo mujjeeyo ebizindalo kubanga omuyaga waali ne muyaga waali ebintu bibiri yingini weeri ne yingini ya waali gundi yabuuza what is an engine what is the difference between an engine and engineer? Engineer is an engine and engine is an engineer. Class. Good. Ekyobo kituusi. Kati muyaga waali ne muyaga waali aba genda ko waggulu eyo olabe ekiriyo. Kakati naawe oba oyitambula
obo itambula nga tonabatambula yitako emakerere bakize kakatuni ng'omwana oyo ani n'abaasa ani oyo omwana shaani oyo weni yupi oyo gudi president nga awadde beesige red card beesige agirwana okugijja tokwata ku kadi ya liifu fuluma ekisaawe kati mukitegedde nti muyaga waali ne muyaga waali wabula temulabanga bwe tulaba bannange politics wa leero lindako bagambye bazzeewo bafuneyawo abalwadde ba covid era bagenda kuzuulawo abalwadde ba covid bagenda kuzuula abalwadde ba covid kati eggwanga ligenda mu lockdown era Museveni ali mu kutegekayo okuyogerako eri eggwanga aliyo ebipale bitekena ayagala kwogerako eri eggwanga aliteke mu lockdown kubanga abalwadde mujjukire ekintu kye bagamba nti nno bagambye ba refugees abayingira tebabakebera baleeta obulwadde bagenda kukwata abakonga abalwadde mu Kampala mbabuuliridde wano Museveni ateekateeka yawo speech bannange obulwadde bungi mutuuleeko ceasefire Museveni tuleke mu lockdown emyaka egi bw'oba oyagala ogimalako naye ate ne mu lockdown gwe kazwalite wa lockdown kati gwe ne gavumenti yo ate ebisajja bye bwe biba byavu biba byagala mulumako ngalo kuba mu lockdown biba tebiina gwe biba tebiina we bijja ssente biba byagala mulumako ngalo Museveni tutuleke mu lockdown ffe twagala lockdown Bannayuganda singa mubadde mumanyi mwaligaddewo bizinesi zammwe ne mudde waka ne mutuula ne musirika Museveni kimwokye ebizindala abizizaawo so bwe batyo ne bateesa internal affairs etandike okuta passports then Mama Fina ne ttiimu ye batandike okutuukirira abaana abali mweni yupi ab'amaanyi convoy ya His Excellency bagi infiltrating tubatwala bweru tubatwala South Africa tubatwala Gini mugenda kukola $7 babalimba kyekyo nno bannange eyo zezimu ku security alerts zembadde ninawo n'okuzaawo COVID-19 kubanga alabika asusse mu bitundu awo mulira awo COVID mungi COVID mwamulabi kakati ngenze mu politics w'olwaleero njagala kusookerawa abantu b'emutundwe butabika wawaabo ababadde eggulo mu mawulire ku nsonga z'ettaka naye mmwe bannayuganda mulaba kigavumenti kino nga bwe kigudde era Nakalema yakomyewo mu ttaka ne Muhoozi David Muhoozi bakuzanyisiza ebyekisiru bw'otaweerwa David Muhoozi osobola okuba nga ogenda kufa nkubuuliridde wano omusajja looya mulamba oyo David Muhoozi former CDF oyo wa internal affairs musajja looya alina amagezi temulowooza mbuno musiru bamukozesa ebyekisiru musajja gwe bwenkebera mu byafaayo ebiyise olabika ogenda kufa Muhoozi David tunuulira gy'ovudde olabika ogenda kufa rest in peace tomanja eyo njikuwadde nkubuulidde watandika ddi okusolovinga ensonga z'ettaka okulonda abasibwa n'abatasibwa oli mulamuzi kati nammwe abantu b'ekitintale kambabuulire mwakiguddemu bagenda bagoba ku ttaka mbabuuliridde wano mwakubye enduulunga bwe mwawaabye emboono noono be batugoba bannange bw'olaba abantu abagoba abantu ku ttaka basajja battu basula nanjala n'empale zirimu ebituli mbu be b'amaanyi ennyo abatadde ekitundu ku bunkenke kati Nakalema n'oyo Muhoozi balagidde babakwate ne babajjawo ne babatwala ne mukuba engalo kitegeeza balina amaanyi agakola ekintu bwe bakomawo okubagobako temukaaba nga bwe mwasanyukidde kiri bwe bakomawo nga bamaze okukizuula nti mwe muyina okuvaako temukuba nduulu musirike buli omu azinguleko ebibyaveewo mbabuuliridde wano abasajja abo be baatutte mulaba balina kapasite bagoba ku mataka
Gobo kiraba abasajja abalenzi be balonze ne gundi wali ne mutabani wa Katongole wuyo ne mugundi wuyo oyo yagamba jana kuntematema oli yagamba ye mubbi wataka lukulwe waliwo omusajja yabadde omutamivu yakyogedde oyo omusajja yabadde mugezi yagambye naye mwe kambabulire aba abantu ennaku bbiri bagenda kuba wano nga bakomyewo oyo omutamivu yabadde mugezi oba anywa mwenge ki simanyi omwenge gwanywa bagunoonyerezeeko kampani egusogola eri kwalaali mbabuulidde omutamivu yagambye abo munaku si nnyingi bakomawo wano bano abasajja batulimbye tebagenze basiba oyo omusajja yatudde mu bwongo bwange wakati neŋŋamba bannange abatamivu baba bagezi abamu nguggyeko tamala emirundi naye abatamivu abamu baba bagezi kati bwe bajja ne babagobawo nga luli mwakubengu kubanga mwakkiriza nti Nakalema alina obuyinza obulagira nti mugira mubeerawo bana babatawanya mbasibye ne mukuba engalo oyo Nakalema ku ttaka kakati ye yasikidde gundi anti omanyi ono ow'olubuto ye yakenderamu amaanyi matono ani Salimu Sale ali awota naye byali tabitegeera azitowa yena ag'olubege leero train bweddeno bwetyo omusanga ayimirira bwati leero kasita zeekyusa ne ziddeno bweziti omusanga bwati kati aleese Nakalema nkugambye Nakalema yatutte olusozi olwattisa Gideoni ali musagaza Gideoni n'olusozi nabagambye balututte kakati ali mutungo naye nga bwe mwakubye enduulu ng'agambye okukwata bali bwajja n'abagamba muzingule tobaako kyokola zingula oveewo kuba mmwe mwabawadde obuyinza ogwo bwe guba musango mwandibadde mugenda mu kkooti kale bababbe nga kkooti yebabbye kubanga era ne kkooti si ze zitegeera ennyo naye ke mwadaivatinze obuyinza ne mubuwa abo ne mugamba kamujja abakuumira ebinyeebwa mutegekereewo ddala kati mangu mugende mbabuulidde temugenda kubeera waawo naye nga David Muhoozi watandika ddi okusala emisango gy'ettaka watandika ddi era bw'oba osalaasala nnyo emisango kubanga lwe yazze lwe yawuliriza n'ajjawo n'abakyamu n'abasiba naye bukyanga bakwata Honorable Segirinya temunna bakuzuula kituufu lwaki ogwa Segirinya tewaguwulira omulundi gumu n'omanya Segirinya bamutte oba bamute kubanga byombi bisoboka bw'ozuula nga Segirinya yatta abantu mutemeko omutwe bw'ozuula nga teyabatta mutagende ewaka kuba gw'okisobola bannange eno gavumenti bw'ogiraba yimirira totawana kudduka kubanga teyina kyeri. Museveni yagambye bwe tutayanguwa ekintu kiyiika abaana mu batwale ebweru. Nabadde ndi awo ngozireese Tango Doi mukama nkwebaza kubanga sina diguli ku mutwe. Professor Tango Doi oba ekigambo professor kitegeeza ki? Ekigambo professor kitegeeza ki? Ulira His Excellency ayina omusango mbute yasoma yagenda Makerere n'ayita mu buyisi bwati mu bukyamu. Tango Doi ogwo yagusaze oyo mwana namusomesa tebagamba no teyasoma kyokka ate kooti emwetaaga naye bannange eno basajja mu muyina emitwe. Tango Doi yagambe bwati oyo mwana yasoma nze namusomesa. Kakati bannange abatulepusa simanyi ku kooti temusobola kuyita Tango Doi n'atubuulira ani gwe yasomesa kuba ffe tumanyi teyasoma. Nze ne mabirizi tugamba teyasoma. Tango Doi atugamba yasoma. Kakati ate tunawakanya omusomesa w'e Makerere naye baneiba n'abasajja bavuya. Bana abasajja bavuya okufa obufi. Anti Museveni asobola okuyimirira n'amugamba ng'ennaku z'omwezi bweziti wayogera ekigambo kiti ani gundi Mr. Update kye bamuvunaana mbu yakyogera mbu n'agamba bw'omukwata Kyagulanyi namumuta bagenda kutta abantu omutwalo gumu mu ssaawa emu. Ekyo nikimusibya. Kati temusobola kukootingako ekyo ekya Tango Doi ne mukitwala mu kooti ogwo omusango ne guggwa ogwo nagumaze. Ogwo ngujje mu ddiiro mukyayagala ki? Kaakati ndeese FDC. Tango Doi yali eri mbu naavuluga mbu musimanyi oyo mwana namusomesa tasobola kugira tasobola fuga ggwanga nze namusomesa. Kati musajja wattu professor bali awo bakuvuyizaawo
oyina Goliath wo yegundi Kasule Lumumba yakuvuma na kukola bwati wenna buliri nagamba munanda we yayeri mu ekituli Tango Doi professor andawe yayebera mu eti ekituli Kasule Lumumba yavuma Tango Doi naye yafunye guts eziyimira mu bantu mbulu naye ajereka Kyagulanyi omusobola tumukulekere hojjukira lo yajje tororo kike yakola tumukulekere tumuteye aha bamwe nsimbyemu makerere wali bagamba mbuno FDC simanyi mbuno yagala buyinza era ye opposition entuufu omwana omuwala Dorini Nyanjura ono mukalu kwago mukakojjange lukwage oyo Dorini Nyanjura mukyala wange mukakojja wabeera mukyala wo oyo mukyala wa Lukwago Dorini Nyanjura mote mubimanyi leero bambi babuulire Dorini Nyanjura yagambe bwe mubate mulonze red card wakiri muwo wa NRM katubakubireko mu ngalo bawaddani ku mwembi don't bagambe naye temulonda bahuliganizi katika mutegeere nti ne ku Makerere University waliyo bahuliganizi bokka bahuliganizi bali mu State House ekibeerayo kye batuwa kati bahuliganizi wawe batali njagala mumbulire bahuliganizi wawe batali bahuliganizi balonze huligani kakati kati ate huligani agenda kulonda cabinet nga yabahuliganizi kakati bahuliganizi mugenda baddawo mu State House wali bahuliganizi buli akabeerayo nga bangamba yita wano tuule wali nga awontuula nga mbiwulire mu cabinet muli bahuliganizi muganda wa mu UPDF muli bahuliganizi kati nze ndi gwesenga nkuwa ku simu yange oyinza okwogera n'omuntu omu essimu n'ogisuulawo n'odduka emisinge n'otuuka eyo n'ojjukira nti essimu ogisudde n'okomawo n'oginona nga munene bw'ati alinga baasi nga gamba mwana wange aw'okuttetota naye atereka waliwo eyaŋŋambye nti bwe twali mu nsiko oyo Museveni ayina ebintu yangambe bwati Museveni tabatiisa ayina ebintu byakola nga byakutiisa nti bwe twali mu nsiko ti waliwo bwe twatuuka ng'olutalo lutuyinze ng'abasirikale b'Amini b'amaanyi ennyo nti twakola bwe tuti twaddira emirambo ne tugitemaatema ne tugiteeka mu seffuliya ne tugifumba kakati bwe twagifumba ne tukuba amasasi mu bbanga ne tudduka bwe twadduka abasirikale ne bajja nga batunoonya ne basanga abantu nga batokota bwe basanga abantu nga batokota ne bagamba ono Museveni museza alya n'abantu amagye g'Obote ne gazingula ne gadduka ne gagenda yaŋŋambye temutya bino byakola abatiisa ate namuwulidde agamba kyova olaba nteekamu abaleeya aba uniform tebakyabatya ate n'aba uniform batya okukola bano ekintu kyenva nteekamu abaleeya omusajja yakiŋŋambye baatemaatema emirambo ne bagifumba ne balekange gw'omanya kiyitibwa okusanga omukono gw'omuntu oti nga gutokota awo ne bw'oba musajja otya amagye g'Amini g'Obote badduka emisinde ne bagamba omuntu nga yajjirwa Museveni kati ali abantu atufumba atulya emirambo gye bafumba gyali gy'abasirikale babambulamu uniform ne baziteeka awo olaba abasajja bagenda okujja ne bakuba eriiso ku uniform eza gavumenti ng'eseffuliya eri wali etokota ne bagamba Museveni ali abantu ne badduka emisinde ne balugwamu bwe batyo ebyo Museveni byatukola omusajja yabiŋŋambye kati Museveni agenda kubuuza kolo lwe twaba tokosaani yaliwo munoonya omusaleko omutwe nze binkwatako munoonya omusaleko omutwe kati ateekamu abaleeya n'otenoga ono obwedda si wa NUP alina ne pisto abaana bagambye alina ne pisto naye naawe tujja kuyitawo kubanga ne Museveni yakikkiriza nti aba uniform tebakyayagala kukuba bantu naye agambye bayanguwe okutegeka lockdown bafuneyo ne COVID-19 naye Museveni COVID-19 omugjawo oyo gwogamba obugambi munfunire yawo COVID-19 muntekeretekere yawo COVID-19 Museveni ayagala kujja kwogerako eri eggwanga maybe weekend mpozi nkyogera akifiise munnaye nabadde ndi awo nga Dorini Nyanjura agamba temulonda huligani kati Uganda yonna ebuutikiddwa bahuligani muleka mbabuulire tulina ensonga lwaki twenyigidde mu
politics ono okusinga bwe twali oba tufa tufe tuyina ensonga. Do you know why? Ffe be baali baasuula ku kasasiro, ffe twali abangi baddira ne beekolamu akakundi. Sebo ko kalinnya ku ffe katambule kagende, kalinnya ku bajjajjaffe ne kalinnya ku Afande Katongole, kati kali ku SPC Muwire kalinnyirira ate baboda Ebeni. Hawo ntegeeza generation kubeyo gyensinga okutegeera kakati awo gwe gwomanya ababa abagoberegana. Luhindi yafiira mu bwavu obuyitirivu. Afande Katongole najja n'alwana kawo ddi oyo naye n'akongoka. Nange ne basooka ne bankutula nadda buzi reverse. Katonda yampe pesa lya reverse nenkomawo reverse. Bible egamba nti n'abakadde abazza bujja ng'empungu yanziza bujja nga mpungu. Nangamba naye gwe nkuwaddeyo chance. Kati ffe be baasuula ffe twagala okwenunula tununule generation zaffe ziri ezituli emabega. Oyo omwana coordinator w'Embaale wamulabye oyo mwana coordinator w'Embaale oyo yabadde atudde ne His Excellency. Oyo mwana mumumanyi mubabuulire. Oyo mwana yali ku kasasiro kyova olaba ne bw'omusalako omutwe gumala gwa wali nakkiriza nti no revolution yagivuddemu. Oyo mwana alina ensonga. Bamusuula ku kasasiro kyengenda okumwogerako kiringa ekibi naye bujulizi naawe obukwate obuyimirireko otegere. Bw'oba wakana njagala omutaginge oba muwa akatambi kano omubuuze nti oba kyenjogedde kituufu. Nze ndi all over the world, all over the Uganda, all over the Mbale, all over the Buganda, all over the Mbarara. Wawe situuka. Oyo omwana bamuyita Modo Yasini. Oyo mwana bazadde be bonna baafa. Oyo musajja oyo Jimuhwezi abantu be yanywera amata n'ebijanjaalo, abantu be yabbira ssente zaabwe, bazadde b'oyo omwana we bafiira bonna. Oyo omwana naggwaawo. Ekitongole kya Tasso ne kikwata ku oyo omwana nga mwana muto ne bamuweerera ng'abazadde bafudde bafe. Eyo Tasso yali credible nga batambula ku kitundu ne bajjayo abantu abasembayo gwe bayita omuntu wa wansi. Mu gavumenti bwe bagamba nti abaana b'abanaku abasomye obulungi baweebwe basale nabo basomeko bagende mu maaso nabo basobole okubaako ne we batuusa future yaabwe. Ate omwana wa mutabani muzzukulu wa Kajiji ate gw'osanga nga yali ku basale ya gavumenti ate nga yabbye ssente, alina omusaala gwa MP, alina ogwa minisita, alina ze yabbye, alina diiru ya investor, naye n'omwana we gavumenti nemuweerera. Okiwulidde? Osanga nga abaana abaabwe omwana wa Diana Atwine gwe baweeredde okuva senior 6 gwe baweeredde ku university agudde ebigezo ne bamwongerayo ne bamuwa. Diana Atwine yagwa ebigezo naye ne bamukaka ne bamuwagika ne bamuteeka mu jjeeke ne bamukuba jjeeke ne bamutambuza ne bamusitula ne bamusindika ne bamujampinga ne bakwata baatule ne bateekako omuliro ne bajampinga okukakana nga yakulira ebyobulamu e Uganda. Kyova olaba ebyobulamu Namuziga yavaako bawalula ebyobulamu Namuziga zavaako. Naye Tasso babeeranga n'abantu ku byalo ne balondayo abaana b'omunaku asembayo. Oyo omwana mwe yajjira ne batandika omulabirira beeba abaakulira ku buwunga bwa yero n'ebijanjaalo bya Tasso. Oyo omwana kati omugamba ki nga gavumenti ya Museveni ye yaviirako okufa kw'abazadde be. Jim Muhwezi ng'alidde ssente za Tasso. Oyo omwana Tasso mumukubire simu mumubuuze. Tamanyi, nze mumanyi all over the country. Kati oyo omwana omugamba ki era ogenda mumuwa mmeka? Bw'oba oyagala omugula sooka omuleketere kitaawe ne nnyina. Sooka omuleetere kitaawe ne nnyina awo adde mwena aleemu. Bw'oba tosobola kumuwa kitaawe na nnyina tasobola. Prophet Kyanjo mwamulabako Kyanjo mumumanyi? Tali mu Bayibuli. Kati waliwo agenda mu Kyanjo essuula ey'okubiri. Kyanjo tali mu Bayibuli. N'omulembe gwaffe gulina ba prophet. Omutume wa Allah Kyanjo tali mu Qur'ani. Yagamba naye ndaba omulembe ate teguli wala. Naye omulembe guno muzibu gugenda kujja nga gwo teguyina kye gwagala. Nga toyina kyoguwa. Kati oyo omwana ogenda mumuwaki. Oyo omwana yatandika ebyokumumobilizinga ku kyalo.
abaganda bagamba akajja obunaku keemanya naye kirabika n'abagisu balulina oyo mwana nga yakulira banne ab'embeera ezo ku byalo nga be bayimba tuze tuze mama fena abaana ba Uganda mama tukolenga tudda ku mulembe oyo mwana nga mwana muto nga yakulira banne nga ye mobilizer waabwe ng'akyali mwana muto ne bamuwerera kati atuusaawo Museveni ajjayo omutwe anti yasayininga bamanyi talina gwa kati ajjayo omutwe oyo mwana okujjako mu mukwate mu mugalire oba mu mutte kati oyo nange toyina ogenda tuwaaki naye Museveni ogenda kumpaaki njagala nkubuuze kuba ne bumpa nabbanja simutwala anti ekyebbeeyi kyolinawo mu gavumenti yoyina nabbanja Masaka nabbanja Kasese nabbanja Mukyaki nabbanja kwegamba gwe ekyebbeeyi mu gavumenti oyina nabbanja kati ne bumpa nabbanja simutwala kati ogenda kumpaaki aha kati abo abaana omulembe gw'abahuliganizi gwegwo tulina ensonga gweva ku by'abeesigye yo Besigye agamba nze ekyasinga okunyiiza oyo omusajja bye twayogera si bye yakola omusajja twayogera mpeemu n'amara ne yeekyusa kaakati oyo omusajja mubi nnyo ate ye yasinga okubeera ne Winnie ebyo ebyammwe temubituleetamu kyova olaba byagaana okukwatayo mugende ewa Winnie wammwe mwenna mufulume Uganda mugende ewa Winnie wammwe mutulekere Uganda yaffe omanyi mwenna mwagala Winnie Museveni ku Winnie kwafiira Besigye ku Winnie kwafiira Winnie ku bombi kwafiira naye naawe nno mukazi gwe kyonookola Uganda ye Winnie alimu ki oyo Winnie ye Winnie alimu ki agatta abantu babiri abanene mu ggwanga Besigye tava ku Winnie Museveni tava ku Winnie naye gwe mukazi gwe Janet ossa abantu tosobola kutta Winnie n'akuviira ku musajja lwaki waliwo lwe bagenda Switzerland Winnie ne Museveni ne beekuba ebifaananyi nga Besigye ali kasangati sebo Besigye ali kasangati Museveni amutaddeko poliisi ku mulyango bataddeko amaggwa teri Besigye kulinnya nnyonyi kufuluma ggwanga Museveni n'agenda ne yeekubya ebifaananyi ne Winnie ani atabiraba bambadde ebijaketi mu muzira balambula omuzira sebo Museveni ali ne Winnie beeyagala bwe bava mbuno mwabeera dde ab'opposition gwe Winnie ne Besigye naye bannange Kyagulanyi weebale kujja waliwo ebintu byetwalabanga nga tetubitegeera nga tetubimanyi omuyaga gumaze kujja nga gulimu omuyaga ne tulyoka tutegeera nti bannange ono si Museveni naye nga ne ku luli twabalaba naye nga tetumanyi Museveni ne Winnie ne beekubya ebifaananyi ku muzira waggulu bajooga ne bagenda ku lusozi Switzerland ne bayingira mu kibira Switzerland ne bagenda mu hoteri Switzerland era tusuze wano Switzerland sebo nga tetubiraba Besigye ali wali aliko emmundu tafuluma naye bannange Winnie otujooze Winnie ojooze Uganda byanyuma oli mukazi oyo omwana coordinator oyo w'embaale mumukubire essimu mulamu n'omala omukwasaako bwoti ku musajja Jim Muhwezi amunyiga n'olaba nga Muhwezi afuluma obuwunga bwa taso n'ebijanjalo n'amata byonna yabisibako byonna n'abitwala erukunjiri nakati bikyaliwo balya obuwunga bwabwanikako bwabuyingiza agenda obugyeyo nga bukutta ebitole n'olwaleero bukyaliwo Muhwezi bwanywa oba n'enteeze oba neki kati oyo omwana mugenda mumuwaaki nze mugenda kumpa kigwe mwasomesa P7 emyaka 2 mwabammwe ne mubatwala ebweru kirungi mubatutte ne basomera ebweru naye okufa bafiira Uganda anti Uganda mwagifuula cemetery mubatwale basome bakomewo baffe mubatwale baffe nze yasomera P7 ye Uganda wendi yasomera mu America mubatwale basome bakomewo tubaziike ate mwe mubettira emundu si yeyata muwala wa Katumba eriyo makanika ayina emmundu eriyo wa bodaboda ayina emmundu ani ayina emmundu Museveni Katumba yali IGP yabeerako ame commander ani ayina emmundu kati tugambe nti Katumba ye yatta muwala we oba ye yattisa muwala we bw'aba ye yattisa muwala we kuba yamuwa omuto gwe ani yatta
tukiriza ono Katumba era yejjusa n'agamba senga nze natula mu kifo kyange nakiwa omwana anyumirwe futa seba abaana bammwe bemuteeka mugundi sisanyuka naye njagala abasigadde nammwe mukitegeere yagamba senga natudde mu kifo kyange nze neefa omwana n'asigala nedda omwana yagenda gunosigala mwana muwala w'ommula mirembe bakuttira obwereere naye ani yamutta ababodaboda bemugamba be baataasa omulamu ababodaboda ne bamugamba tuula wana ate muntwala wa bannange muntwala wa mu ddwaliro eryawa nalyo nditya ne bamugamba jje notuula ne bamutwala yakitegeera luvannyuma nti no baamutaasa mubatwale basomere ebweru bakomewo bafiire e Uganda kubanga mwabatwala basome ne muleka Uganda nga kattiro era baba bali awo ekibuusa empungu mubiri kye kigikomyawo ate neyo gye muba tuto okusomera ate kakati Bobi Wine gyali ali comparison ku masomo g'osoma oba oli dokita oba oli biki ogattako Bobi Wine nga comparison gundi subject ate oyina giyita kati ngenda giteeka ne mu CRE Bible and Politics who is Kyagulanyi Open Exodus chapter what omusome ne mu CRE mweno musaaga omuyaga nga gulimu omuyaga omanyi kye kitegeeza kigavumenti kyagwo wabula mmwe temukiraba olwo ngenze mukyawandiikibwa anti olwo nkyusi olwo ngenze mu Bayibuli obudde bugenda olwo obudde bugenda FDC yo yakkiriza dda twagiwadde red card gwe walabye bagaaniddewo gwe olabye bagaanye Besigye twakwa red card ate waliwo ekiri mu red card batandise okuyombera ssente nabagamba babasajja buli lwe bajja zibeera ssente bagambye Besigye leeta ssente za Museveni ze yakuwa mugenda biwulira bikyali munda Lukwago ali awo Lukwago yabagambye mwaŋŋamba nze ngenda okubeera president naye bwe mba mbalaba mwantomeza nze gwe musembayo okwanjula musooka Besigye ate nga mwaŋŋamba nzije eno nzenna omanyi Lukwago tafugika naye oba bazadde ba Lukwago bakuza batya Lukwago tabeera wantu watakulembera fe okugamba obugambi nti Shamimu Malende yeroya wa Segirinya ne tutayogera Lukwago ayagala kujjawo gundi Shamimu Malende ayagala buli ayogera bannange Lukwago yeroya waffe awo Shamimu Malende afune ekyokunywa anywe kutuzzi nedda Lukwago si gwe roya waffe Shamimu Malende yeroya waffe Lukwago tabeera watakulembera kyekyamujja mu DP najja andika tijje tabula gyova Truth for Justice bagita tijje mu Luganda bagita tabula gyova ye gyava aleka atabuddeyo tabula gyova tijje simanyi Truth and Justice kasitaba mukaku bayingirawo ne bagamba tulonda akakiiko eyo n'agisuulawo ate nga ye yagikola ye yagitandika olwava mu DP najjakola tijje nejjakola suubi nga waliyo Segona mugezi muzibu nga waliyo Mpuuga mugezi muzibu eyo n'agisuulawo n'agenda mu tijje n'atandika tijje n'agamba hale kanzimbe wano ekyange n'aleeta Katolubwama nga bambi Katolubwama afukamira bufukamizi bati ne bagenda baleeta mukaako olwajja n'agamba omanyi oyo naye ayagala principal kaka tuteeka okubeera ne board of director governors and councillors of the place Lukwago n'agibasuulirawo n'adduka n'agenda n'abeera independent n'azunga bamugamba tugende mu NUP nze nkulembera NUP gundi waliyo Kyagulanyi eyo n'aweta oyo Lukwago tatuula watakulembera ekyo tekisoboka wakiri mugoba mu office mwena ne mugigala genda obuze Jennifer Musisi wakiri mugigala naye bwaba si atudde nga yeye road mayor ate akagambo road kamwonoona oyo Lukwago buli wabeera yagala abeere road nedda sigwe roya wa Segirinya kakati njagala ote Shamimu Malende ye roya waffe bw'onoomutanga tuleeta ono omwana gundi ani Marvin tuyina baloya bangi tuyina awa kaloya akatoto takayongeza kaffe kagezi kazibu kayongeza kabaloya kali awo naye kagezi gwe Segona watuukira okukulikogonizinga namugamba Marvin come over Marvin come and talk to the people omanyi Segona ayogera oluzungu Marvin yagenda okuvaayo ng'alinga akayongeza naye amagezi manene mazibu
waki tujja guwa Marvin na yeru kwa gusigwe ruya waffe oba wetuge abasajja baagala ebitiibwa kyekibabenzeza mu opposition bayagala kubeera nga bebo opposition bote kati mulwanyisa mutya Kyagulanyi basajja mwe mulwana kutwala buyinza oba mulwana kubeera mu opposition wamalabayo kakati nze mbuuza mwe mulabaki kubyemba gambye ebyo byonna mulabaki omusajja agenda bazzaako lockdown agambye aba uniform batandise okundyamu olukwe omusirikale bw'abeera mu uniform atya yabawadde helmet n'abawa masiki omusajja yambala makisi n'agiteeka wano bw'amala oteekako makisi n'ateekako helmet baleme mulaba naye nga yambadde uniform abaana ne bamubuuza gwani tubuulire n'ava mu kkubo olaba FDC bwetambuza ekintu waliwo ekintu kino ndabyeko abantu amugamba simanyi oyo omwana yayimba ekiwaanyi guno gu RDC guno gu RDC gwagambye bwe guti mbusimanyi nzaani gwe naganyeko ku radio oyo mwana Kyagulanyi abasiba ekiwaanyi oyo mwana yabadde talina byakwogera nagira ani nampayiriza mbuno muganye omanyi oyo Ssenyonyi awaayiriza oyo Ssenyonyi yankubidde essimu ne mugamba muwogere sinze nannyini radio omanyi kiki baatukoze bamanyi nti ekintu kye bakola kiri kya bumenyi bw'amateeka tebasobola kuwa formal statement nti bawandike bagambe ateekeko omukono ku bbaluwa nti nze gundi nze nganye Kyagulanyi okwogera kubanga bakimanyi nabo bali ku fensi beebuuza naye kino ekikomera kigweno oba kigweno kati kyokola tuula waggulu ku fensi bw'olaba kidde eno buuka ogweno kibaliko ye yakoze bw'ati yagambye wa radio liiso ku liiso bw'oba oli musajja geza Kyagulanyi atuulewo awo ayogere ojja kutegeera nti akawunga kava mu kasooli kimala kubanga ne Museveni yabadde amuwa directive yagimuwadde ayogera bwogezi nti naye gwe RDC bw'oba weeyita musajja Kyagulanyi ageza ayogere ewuwo kati ne RDC ali ku cupa ate RDC tasobola gamba nti president ye yangambye bajja mukuba essasi mu mutwe bwe baba bamenyagana amateeka bakimanyi kubanga Lwakasiisi baagoberera bye yakola ne bamusiba emyaka 10 okitegedde kakati ate olwamaze omusajja wa radio yennyini ye yayogedde His Excellency Kyagulanyi si ye yayogedde presenter ye yagambye kituufu mbadde nakukyaziza era nga nkulinze naye baŋŋaanye wabula ye RDC abikyusa agamba oyo mwana Kyagulanyi n'agamba mbuno Kyagulanyi ye yayogedde oba radio presenter kakati abe FDC bakibase oyo asiba kiwaanyi omwana asiba kiwaanyi bw'omulaba yantabula dda omwana asiba kiwaanyi nedda njagala muwandiike gwe RDC bw'oba olina obuyinza n'amaanyi wandiike ebbaluwa nti gw'omuganye bakimanyi nti kale bano abasajja bakimanyi nnyo naye ffe tetukimanyi nti gavumenti yagwa RDC lwaki teyawandiise oba Museveni kitawandiika lwaki ali mu kateni Museveni aveeyo akyogere nti Kyagulanyi tojja kuyogera kweyo radio akyogere public alolabe Museveni akimanyi nti gavumenti emugendako njagala Museveni yeegaane lwaki Museveni wajje nzaani akugisaako akazindalo naye bannaye nammwe bwe muba mulaba mutabani wa Katongole wa P7 agisaako atya Museveni akazindalo nti mugjeeko emizindalo musembere wano tuyogere awo we nasemberedde oyo akyali president oyo oyo akyali president mububa mulaba wabula ayina ye ekintu kyo oyo omuntu yankubidde namugambe ne mugamba senga obeera ng'oli mukyala oba ne muwa example nti omukyala ng'abadde akyayagala amaka naye ng'ayinamu omwana omusajja amugoba omukazi kyasooka okwebuuza ono omusajja kiki kyayagala kwona omwana ayagala omwana agende oba ayagala nnyo omwana nti amwagala asigale kati omukyala ye takayana yeekwata ku mwana yeeripa ku mwana nange ngenda n'omwana wange ng'omusajja amugamba leka wano omwana wange ogende nedda etteeka ligamba omwana alina okubeera ne nnyina kakati awo omukyala n'afumbayo emyaka 2 Museveni yeekutte ku mundu kati gwe bw'obeera gwe ng'osigazza mundu okola ki nze Museveni kyakola nange bwe nandibadde ye kyenkola kati Museveni bw'ate mundu akwate ki nammwe mumbuulire bw'ate mundu akwate ki abasumba tebaki jo waliwo abantu abaakalakase gundi ani
Pastor Mondo baya badda ayogera biki abaana ne bamukalakata ne bamugenda mu messenger ne balyoka bamukalakata ku messenger omwana yamugambye toyina kyotugamba walya ku mmere ya Nabukaduneza ono ani Mondo namutiisa we wangulidde ekikolimo owangudde ekikolimo owalampoti omusajja wa Katonda omwana namugamba nedda yabadde akuta akasigiri ka Bible and politics mwalya ku mmere olwamutiisiza Bible egamba owalampa omusajja wa Katonda owangudde ekikolimo omwana nakakuba screen shot nakampereza pastor Monda ngambye empangudde ekikolimo wamma kinkutte nasese katenfe bwe babatiisa kati Monda abagambe ki Bible egamba bweti omuweereza abeerenga taliko kyakunenyezebwa nga n'abaana be tebaloopebwa nga tebalina musanga abaana naye Mondo ali ku beiru akutiisa atya Mondo ekyo kyawandiikibwa yakimenya Mondo Bible egamba omuweereza tabangako ekyokunenyezebwa nga alina omukazi omu nga n'abaana be tebaloopebwa naye ye Mondo ate ye Mondo yennyini bagana baana naye Mondo pastor ali ku beiru n'okudduka yadduka bamunoonye kati akutiisa owangudde ekikolimo ovumye omusajja wa Katonda w'olubuto olunene omwana yakakubye screenshot wama pastor nabadde ndi awo nga n'omulala ansindikira message wama pastor ndi wano ne Mondo kyemukola bannange Bible and politics kyekola abaana abasumba banoonya bwe bayingira mu bikwesese temubatya abo abasajja balya ku mmere ya Nabukaduneza batugamba kati Museveni yekwate kuki bwate mundu yekwate kuki Museveni nyweze mundu wa matata nyweze mundu naye simanyi obeene kuyamba ki watandise giteekamu abaleeya ojja kuba olondalonda abaleeya bwoti ogenda ogiwe Bobby Yanga ebinaddirira bibyo ogenda ogiwe Sky Soldier bw'oba oyagala okumanya Sky Soldier yaani genda obuuze empologoma ye Mogadishu yajja papasire ku mega oyo omwana Sky Soldier kati njagala obabuuze ku bombi ani aliwo ojja zigabira abaleeya egenda egwe mu olabye Bobby Yanga n'abasirikale ye waleeya yekka abalimu Bobby Yanga ali mu t-shirt ya white heno yona waliyo uniform abalimu kati lwalimuwa ku mundu ng'ozigabagaba ebinaddirira bibyo Museveni nagamba tusobola okukuba emundu ne tugikukeesa ate Museveni ekyo yasinga okimanya yagambye bano abaana mu batwala ebweru era temwewuunyanga Bobby Yanga alinnya ennyonyi kati ng'agenze bweru era secretariat ekintu mu kitunuulire nnyo SB4 ne banne bagenda tandika kukuyega abaana ba NUP nga bava wa Mama Fina kuliko ssente empitirivu zagenda okukola e Bulaaya emyaka 5 bagenda sooka zimuweera Uganda amugambe njagala nkutwale passport yaweere visa yaweerere n'obukadde 12 obwo bwo buleke wakanga balyako buli ate ogenda okola $1 nkubuuliridde wano Mama Fina yakirimu naye mbabuuza mulaba ki olunaku lwatuuka Musa n'asindika abaana ba Isirayiri nga bazze bagenda okuyingira mu Kanani naye ne babaako we batuuka ne banyuma ne bagamba ne Mukama n'amugamba nga temunnabagenda w'oluseero temusooka genda w'oluseero ate namwe temukisussa ddira abantu 12 nga olonze omuntu omwomu ku buli kika kya Isirayiri kuba biri ebika 12 olondeyo omuntu omumu sipayi mu buli kika mubamu sipayi mu kika mubamu waatirale kati waffe mubentenze wabula bannange katongole mulemu bagamba batya Ssaabasajja Kabaka yagunda ogunde ayisa abasajja Kabaka naye oba katongole mulema yakola eki nze ndi waatirale nze babiri ebinene ninga Kasirye Gwanga omanyi Kasirye Gwanga ye yakubanga mipiira Kasirye Gwanga inga ye motoka agikuba mipiira n'entuula genda obuze obe ya Museveni ine mipiira Museveni yamuwummula emipiira bw'oba osaaga kaakati Musa n'asindika basipaayi 12 ku buli kika omwomu ne batambula ne bagenda okubega bwe bagenda okubega ne batuuka ne balaba ebiriyo Bible egamba ne banogana ku birimba ne banoga ettiini ne banoga ezayituuni ne banoga enkomamawanga kubanga yabagamba mugende mulabe ettaka eryo lifaanana litya eyo ensi efaanana etya erimu emiti ettaka kkalu
abantu baamu benkana batya izo ennyumba zaamu zansiisira oba nzimbe bulungi mugende mulabe waliyo amazzi wafaanana watya n'alonda basipaayi 12 omu okuva mu buli kika ne bagenda basipaayinga era ne banoga ne ku Saamuro ne baleeta Saamuro muje muyita sampo fijja gye yagiyitanga Saamuro ne baleeta Saamuro ne balya ne ku Saamuro ne bagamba bino ebibalanga biwooma kati batuuka okukola ripooti buli omu yawayiye ng'onagamba bannange eri ensi nnungi nti ettaka lyayo ddungi era bwe tusimbule tugende tutwale eyo ensi kubanga yeeno ensi yennyini Katonda gye yatusuubiza ye yajjajjaffe tetusula na kusula tugende tubakube n'abuuza ate mmwe abakika kya gundi n'agamba bannaye kambawuulire nze bwe ntunuulidde abasajja bali mbatunuulidde nga ffe mu maaso gaffe tulinga obwakyaka mu maaso gaabwe statement eyo giwulidde ogenda gisangawo ndi mu kusoma Bayibuli iffe bwe twetunuulidde n'abasajja bali ffe mu maaso gaffe basooka kwenyoma ono ye yenyoma bakyali bokka ng'amaze okulaba ku bali iffe mu maaso gaffe tulinga obwakyaka obusiisi mu maaso g'abantu bali abantu banene ate bawanvu kyembabuulira tetugeze okugenda okutwala ensi eyo abasajja batumaze kakati wawuwe nkubuuliza olaba ki basipaayi baamala dde okuyingirayo twasooka ne tusindika sipaayi asooka n'atuula mu palamenti n'agenda n'abalala bonna n'abatwala ne balyoka balaba gavumenti bweri kati basobola okubuulira ebintu bye babba 2-5 basipaayi baatuula dda gavumenti bagyetoolodde batuleetedde ne ku birimba abasajja bali ku nkomamawanga balya bali ku zayituuni balya bali ku miyembe balya gye bajja eri kati abo abasajja abanene nnyo bootyanga gw'olinga akakyaka ng'obagenzeemu n'okomawo ng'olina ne zayituuni ly'obajjeemu abo abasajja abali masicula babaddewa gw'akakyaka oyiseewa okubajjako Saamuro oleete Saamuro nga tebakulabye kati awo wenkubuuliza olaba ki mu revolution eno muntu ligolaba ki bagamba eyo ogwo omuyaga teguyinza kuleetayo muntu n'omu ate bebamu ne bagamba naye lwaki temujja mu iPod baani abajja mu iPod ate kubanga mwagamba bannayuganda si basiru okulonda bahuliganizi ate bahuliganizi mujje mu iPod kati iPod tetambula do you know why abalina okutambuza iPod bagana iPod kakati ate ani ajja mu iPod ate nga tewali ayinza tuwa kalulu ebyo ebintu bigatta wabula ate nammwe mugamba abasajja banene ffe bwe twetunuulira mu maaso gaffe ne tutunuulira abasajja bali ffe tulinga obwakyaka mu maaso gaffe ne mu maaso gaabwe nze mbabuulira gavumenti ya Museveni njiraba emirundi 2 njiwulira mu meeting njiraba ne mu nsi ey'omwoyo buli kyabala kifa gwembulira Museveni kye yajjawo nga kati si yakiguddemu yagambye bazeewo ebizindaalo mugenda biraba bye bajjawo juzi waliwo omulenzi gwe battira awo saidi z'ekyengera mugongo awo bwe watyo awo mbyalo lockdown bamukuba amasasi mbuno olw'okuba alina ekizindaalo mbuna alina ekizindaalo ku kyalo alina rediyo y'ekyalo kati ate Museveni yabijjawo agamba mutwaleze ssente muteekewo ebizindaalo mukunga abantu mbulira ekintu Museveni kye yajjawo okutunyigiriza nga tekimunyize yalwano tujja mu lockdown ffe twagala lockdown luli abashaija yamugamba banayite mwongera abantu abasibe bannemeredde abasibe bangi Museveni n'abagamba bwati mubateeke mu buvaane mugende nga mubasuula buli awali stage tetugenda batwala mu kooti mubakwate nga mubavuga nga musuula eyo buli omwana onye jadda n'abagamba banayite mundeetera abantu balala kati gwembulira yatukwata kutulumya kati kufembyani alumwa naye yennyini alumwa ate kijja mugoberera kyova olaba kyasigazaawo omundu bannange Museveni kyakola kyalina okukola kati njagala nkubuuze Museveni bw'ava ku mundu addewa
bwava ku mundu addewa Nabbanja atugamba ki Nabbanja akyatugamba ki Nabbanja mama Nabbanja atugamba ki era bw'obuuza omuntu era eri abamutembeeta bagezaako okumugya mpingo okuteekako baatule oyo omukazi akoze nnyo Nabbanja n'obabuuza Nabbanja akoze ki yajja ku NTV Kamara akawungeezi ku programu ya Kamara akawungeezi bagiyita bata hot sport biki sport at night spotlight bwe bityo nalyoka akubaza jabu tatatata ba mbulu akoze oyo ye minister asinze okukola mbulu okubanga Lugunda teyakubako ku panchi ebyo Nabbanja akoze iki njagala mbabuze Nabbanja akoze iki mbuna agabyo mutwalo Museveni agabudde kati oyo ye minister abeera akoze naye mwe government mugirabe ekola nga muhozi yaze nakwata abantu kukula eyo ye government Museveni giya tugamba mu 86 yeyo waliwo omuntu yerayinza okukola ekintu ekyo mu myaka gya 9 why now pretendinga nti no bakoze nga tebakoze bamaliriza badde naye kati nkubuuza gwolaba ki muli kubirimba mulya muli ku zaituni mulirya mukutte enkoma mawanga muzirya ze mugenze mu magezi gonna ge muyiseemu ne mugenda ne munogayo enkoma mawanga ne muzireeta ne muzirya twabeerawo nga ne beesige FDC balwana bana tebatuyitako eno Museveni atayiza wano FDC etayiza beesige akutta oluggi beesige yagamba n'ogamba naye nze leka nyweze luno oluggi oboyi kati gwoba ogenda bano tebalina kufuna tebalina kutuyitako wano mu strategies zonna ze baakola ne tuyingirayo ne tujjayo ebirimba tuli mu kubirya bye tusoose okujjayo omulundi ogusooka wabula ba spy buli omu atubuulira kiki tugende enensi tutekojjirya nze okusinziira ku kyenda bye tugende ejjirya tugende musitwe kono banaye musooke mulindeko nze nagenze nze mbabuulira bali abasajja banene bwe mbatunuulidde nze mu maaso gange nga nninga akakyaka kati okufuna emirembe tetugenda nawulidde Sky Soldier quoting omanyi omwana Sky Soldier naye quoting nze n'agamba bw'ati Mandela yagamba bw'oba tosobola kwewaayo olw'eggwanga ekigambo freedom ekyo ekigambo freedom kijje mu kamwa eyo quoting namba yajogedde na mu luzungu naye nze nasinze gikwata mu Luganda mbu Mandela ye yagamba ekigambo freedom kijje mu kamwa bw'oba tosobola kulwanirira freedom ekyo ekigambo kijje mu kamwa kijje mu kamwa banaye nga tumaze okuyita naye mumanyi bwe twayita okutuukawo ba spy okuyingirayo okubanga spy asobola gundi muwada yagamba kasejja ngenda kukuba empi kasejja kubyoyogera ngenda kukuba empi kati nkuwaddeyo chance egi tubuulira amazima ani yasayininga wano kasejja n'agamba nze nasayiningawo wabula mugamba bali abasajja bakasejja tebasoboka kasejja tasoboka oyo omusajja byenye eggwanga omusajja oyo muwadde yamugamba kasejja nkuwadde chance egi ddamu oyogere kye bakubuuza naye ng'okyogera mu mazima ngenda kukuba empi bw'otulimba kasejja n'agamba kandabe mu butuufu bye nakola tebiyamba ggwanga ate nze nabikola namuza lwaki luli obadde otulimba nti sigwe wabikola lwaki otulimba kati lwe baddamu omubuuza ekyokubiri yakyogererawo so wamma n'ekyo ekintu kiringa kiri kye nabagambyeko eggulo twakola bubi eggwanga twalifiiriza ssente kati ate olujja eno bannaaye tunaatwala obuyinza omusajja ng'alina emmundu naye luli twagenda okutuukawo tewaali mmundu naye mmwe musuubira Museveni agenda bbawa obuyinza mbabuuza bye twakola luli ebyatugisayo bino bye tulina okukola tumuggyeko kiri ekinene ennyingira gye twayingirayo okuggyayo ebirimba era gyekimu tulina okukola twongeremu ekyo tuyingire tutwale ensi Isirayiri yakola kyonna ekisoboka ate nno leka nkubulire to make the water worse the matter worse simanyi worse wulira kintu ekyabaawo Musa n'afa naye Musa bwe yafa ebintu byali mu buwandiike Yoswa kye yasooka okukola kusindika basipayi mulundi gwakubiri mugende mulabe
Yoswa still yatwala ensi eyo newankubadde mumusanga teyaliyo. Bible and politics. Kakati mmwe mulaba abasajja bwe tubatumira balinga obwaki iffe tulinga obwakyaka mbwe abasajja banene nnyo. Omu yagamba ne ku bibuga byabwe kuliko enkomera, kuliko kamera, kuliko entangaazo. Omanyi olwo Oluganda lwalinga lwa tica wange Lumbuye, yali alina ebintu byatuuma amannya oba gaabanga geego: entangaazo, endabiso, empulirizo. Ayina Oluganda oyo, naye oyo omusajja tica tukumisinga mukwano, kola kyonna ekisoboka ojje tubiriitirize omusajja. Museveni atya Lumbuye. Kati Museveni ateeberezamu nga mutokosezza emisana ssaawa 9:2 ne zigenda zireeta headmaster. Ojja kwejjusa ekyakujja e Butale Rwanda. Museveni ogenda kwejjusa ekyakujja e Butale. Ate Museveni waliwo article gye nalabye. Taata wa Museveni bw'ayingira Uganda ng'amaze oyo simanyi kaleekyezi simanyani bw'amala okukulesinga booda yalepinga omukazi. Yalepinga omukazi ku saidi ya Uganda. Naye mwana gwe ebintu ebikugoberera. Walepinga omukazi w'olubuto ne mumutta awaawe Manyangwa saidi. Museveni omuntu agamba yakulaba ate akyaliwo. Agamba Museveni ne mulaba yalepinga omukazi w'olubuto. Bwe yamulepingira waliwo n'omumwanyi ne bamala ne bamutta. Kati ate article egamba bweti kitaawo kaleekyezi bw'amala okusomoka n'ayingira Uganda yalepinga omukazi ku saidi ya Uganda. Bino ebintu bijja vaayo. Oluvaawo ng'agamba ekyo Kagame ye yakyogedde. Nze nnyina essimu ya Kagame. Museveni nze nnyina essimu ya Kagame. Okyakasa njogera ne Kagame. Omanyi abantu bentya mu nsi ntya Kagame. Kagame mutya. Kagame simwogera nako. Museveni yagamba mbuno Kagame yatuwa ebigambo. Kagame yatuwa nze nnyinza okukwata essimu ya Kagame. Era ne mmala ngikwata n'angamba Paulo Kagame awo njijjirako. Sinze ngamba mbunja kugamba omuntu ekigambo wifi eveeko. Kagame bwankubira nziruka ne ngenda n'engula empya. Ne layini ne ngikyusa. Naye Museveni gwe n'omala okuba ku ssimu yange tuleppuka. Kuba gwe nkusobola. Museveni ne nkuggisaako emizindaalo. Wamma katusabe. Naye wamma ku byenjogedde olaba ki? Omanyi buli muntu alaba kiki? Najja wano ne mbabuulira ku njiri eri mu kitabo kya Esther. Naomi ne Esther ne Olpa. Ebyo ebigambo abantu bye badiscussing kikukakatako gwe muntu gwe okuprotectinga omutima gwo n'endowooza yo. Kubanga oli kyayogera endaba ye bwe kuyingiramu oba owedde. Naomi yagamba bakaabaana be bannange muddeeyo. Olpa n'amugamba nedda era katugende munnange Katonda waffe ono gwe tusaba. N'amugamba ndeka nze Katonda yambonyaabonya dda. Oyo Katonda gw'oliko gw'oŋŋamba yambonyaabonya dda. Kati bw'aba tannyambidde wano agenda kunnyambira eno gyenzira. Gyenzira navaayo ndi mufumbo nga nnyina abaana. Nzizeeyo ndi namwandu nga siina baana. Kati oyo Katonda gw'onnyumiza Katonda ki? Tumusabe atuyambirewa. N'amugamba Olpa ddayo ewammwe. Ddayo genda osinze bakatonda bo. Yali muwala wa Mowabu. Yali musamize. N'amugamba wamma ddayo osamire. Ddayo osamire ono Katonda. Bayibuli egamba bweti Olpa n'addayo. Nabagamba nkyasoma Bayibuli n'olwaleero sinaba kuddamu kulaba Olpa mu Bayibuli okuggyako nga sisomangawo. Bwe wabaawo tofaayo togamba nti simanyi Bayibuli kubanga era nkyagisoma. Olpa siddangamu mmulaba. Naomi n'agamba bw'ati. Ani? Esther n'amugamba bw'ati. Nze tugende. N'amugamba naawe genda ne munno muddeeyo. N'amugamba tugende. Kyonoolya kye nnaalya woonoogwa we nnaagwa. Katonda wanaaba Katonda wange owo anaabanga wange. Baawulira ebigambo bye bimu naye omu yali alina kyalaba ng'omu alaba kike nga n'omulala alaba kike.
Yesu yabuuza omusajja olaba ki? Omusajja n'agamba owange bwe naatunula eno eriyo ebijja okunkyankalanya kantunule mu bbanga ndaba oba ndabayo ennyonyi eyitawo ndaba oba waliyo egundi. Omusajja olwatunula mu bbanga yagamba ya Yesu weebale kati ndaba. Yesu namubuuza olaba ki? Ndaba emiti gitambula mu bbanga ng'abantu. Buli muntu alaba bibye. Yesu atunula mu bbanga talabawo miti. Yesu yamanya ono tannaba kulaba. Mummwe mulimu atannaba kulaba. Museveni kyakola kyalina okukola. Obote bamugamba Obote tuve wano. Abasajja bamaze okuzinga ku Kampala. Abasajja bagenda kuwamba. Tuyite tudduke. N'agamba siva wano. Obote yagaana n'agamba siva wano. Yali awo ku Serena. Obote n'agamba siva wano. Ne bamugamba ojjavu n'agamba siva wano nze bano ndabba kuba. Zambia engambye endeetera abasirikale. Zambia ejja. Abasajja ne bamugamba okay tukujja wano tukutwala ekkololo. Ne bamuddusa ne bamukwekako ekkololo. Bw'aba ali ekkololo ne bamugamba kakati n'omanyi nti emmundu ziseka nnyo nti tukutwaleko ejjinja. Leka tukukweke State Road gundi ejjinja. Ne bamuteeka mu mmotoka ng'amanyi atuuka mu kkubo ne bamugamba nga bamaze okuyita emukono. Ne bamugamba gw'omanyi kiki tukuleese? Abasajja gundi ekibuga kyeddiza tukutwala Kenya. Naye nga ye awulira akyayagala emmundu. Bannange Museveni mumuleke. Saagala Museveni agambe oba senga nabambaza leeya awo oba nandisigadde. Mumuleke abambaze leeya. Museveni olina ne bujja okuleeta nga bali bwereere. Tetubategeera nako yadde. Ojja bagamba ne leeya muzijjeemu. Obote yagamba temufaayo Zambia ejja. Zambia engambye ejja bajja. Era n'ennyonyi esooka etuuse ku kisaawe. Kuba ereese byakulwanyisa. Ate era yali erimu uniform. Ennyonyi yasooka yali erimu uniform n'emmundu. Gundi nga abasirikale bajja. Ne bamugamba tekikyasoboka kyawedde wooli tokyasobola kubaako kyokola. Ne bagenda nga balimba ku buli road block. President atugambye tugende Kenya tuleete mukyala we tugenda okay. Ne bakuba zitamaamu ku kkubo. Kumbe Obote yayise waddusa agenze. Obote yagenga okay. Kumbe Obote agenze. Muleke Museveni akole byonna. N'Obote yayine emmundu. N'Amini yayine emmundu. Tebazireka. Museveni yagambye aba uniform batandise okumpitamu. Aba uniform tebakyangasa. Kati wammamu aba uniform kambabuulire mwefuula abatagenderedde. Okube omusirikale agenda obbabeera nga ayambadde leeya nga ayina emmundu mu mukuba amasasi. Mugambe twabadde tumanyi owa NUP abye emmundu. Ekyo bwe munaakinkolera nammwe mujja kuba mumaze. Bwe mulaba omuntu yenna abalimu kubanga Museveni yagambye mwagala mumuleetera bizibu mu aba uniform. Bwe mulaba owaleeya akutte emmundu mumukuba amasasi. Mumugambe twabadde tumanyi ono Bobby Yanga yabbye emmundu. Ategeere nti owaleeya takwata mmundu mu biseera bwe bityo. Iye oteekamu abaleeya abalina emmundu kati senga tukwata kwe bannange n'embeerayo nekwata ku mmundu mu kavuyo ako. Museveni kololo ovaako nkubuulidde. Era gwe making sure nti njira nkyali eno. Vacation yange naye etuuse ngeze nsange nga ngukyaliko ate nga wakyaliwo ttuwa. Nze nkubuulidde. Wamma bye mulaba bye ndaba. Muve ku bantu ababaleetedde ebirimba ate ne bagamba mbunno eri wazibu tewavaayo kantu tosobola kufulumya kantu naaka. Bali abasajja b'amaanyi ebirimba obireese otya. Bayibuli egamba bweti baanoga ekirimba ne batasobola kukisitula ne bakiteeka ku muti bwe bati wano nga ku kibegabega kyono n'ekyono basitudde ekirimba okubanya kyali kyabalanga kizitowa. Wabula agamba eri toyinza kujjayo kantu kyokka nga zze n'ekirimba. Nabo mu revolution mwebali. Kati ekyo ekirimba mwakiyisaawa. Sigamba mbuno baanogayo ne bakweka mu mpale. Babireetera open bwe bati. Wabula nga abasajja be bagamba abali giant balaba. Mukama bawo omukisa. Mukama nkwebaziza olunaku lwaleero. Webala okwogera naffe Mukama. Tata tusaba otuwa obuvumu bwa Isirayiri ng'emaze okuketta. Mukama twamaze dde okuketta Museveni.
yabadde mu meeting n'abasajja be wali nga mbalaba bye bayogedde byonna Mukama mbyogedde. Wabula tukyatya mbuno mbu abasajja bawanvu. Abasajja betugamba abawanvu abasajja balwadde. Museveni asanyaladdeko. Yesterday but one Museveni baamukebera nga sukaali tayina naye nga pressure ziri waggulu. Njagala yeegaane bwabanga omusawo tiyamukebera n'amugamba pressure ali waggulu. Pressure esusse naye toyina sukaali. Museveni tayina sugars. Tayina sugar wabula ayina pressure. Hey, wabula Mukama tugamba omusajja nga mukambwe nidde si mukambwe mulwadde. Omusajja mulwadde nze ekyo kyendaba. Omusajja atya ayogera kaama emizindaalo yagikuddeko. Mujjeko emizindaalo. Wamma musembere wano twogere. Mubadde mugamba mutya. Mukama ekyo kigavumenti kisuule. Mukama kijjeeko bannamuziga abasigadde. Waliwo bunnamuziga obukyatambula. Mukama ajjako bannamuziga. Webale nnyo Mukama. Yongera okubafukamu okutya kungi nnyo. Kiwanda yagambye bannange bamulaba kyendaba. Bano abaana basusse. Museveni olumugamba nti abaana bakambwe najjayo ssente mugende mulwane. Wabula Museveni gwatalina ssente buli ayagala okubba abba Museveni. Yagambye mugende mulwane bannaye tukoze tutya nti tubafulumye eggwanga. Mugende mubafulumye bonna. Mubawe passport zabwerere, mubawe nira mubawe endagamuntu, mubawe bagende. Webale nnyo Mukama. Mukama fuka okutya ku Museveni. Mufukeeko obusiru, mufukeeko obulwadde, abeere munafu nnyo. Museveni osobola omukuulako ebikondo azolige. Mukama leka Museveni azolige. Kitaawe yarepinga omukazi. Museveni yarepinga abakazi. Kati basiyaga baana baffe. Kugamba bava mu kurepinga abakazi kati barepinga basajja bannaabwe. Naye Mukama lwaki tosuula Museveni eddalu? Mukama lwaki tosuula Museveni eddalu? Mukama suulako Museveni eddalu. Yekweke emyezi, yekweke ebbanga nga bantu tebamulabako, SFC temulabako, bamusibidde mu kasenge kake yokka, bajjemu ebintu byonna si kulwa nga yeekola ekintu. Mukama lwaki tokuulako ebikondo bya Museveni? Mukuuleko ebikondo. Mukama njagala obonyebonye omusajja oyo nga bw'atubonyabonyeza. Omwana wuuyo kakati coordinator batta kitaawe ne nnyina. Muweezi yalya ssente zaabwe, yali obuyambi bwabwe abazadde ne bafa. Omwana ali wali afuuse ekirala. Omwana oyo muwe omukisa Mukama omukuume. Mukama kuuma nnyo oyo omwana. Simon mu linnya lya Yesu. Mukama kuuma nnyo oyo omwana. Muwe n'omukisa. Ffenna Mukama baali baatusuula kati ffe tusituse, ffe tuli Makerere, ffe tuli mu State House, ffe tuli mu gavumenti, ffe tuli Mukama. Museveni yagambye ate era be bambadde ne uniform. Webale nnyo Mukama. Mukama Museveni njagala omukola ekintu. Mukama naye lwaki Museveni teyeekola ekintu? Oluyimba lugamba ngenda kwekola ekintu. Mukama leka Museveni yeekola ekintu. Sawulo yeekola ekintu. Sawulo yagamba ngenda kwekola ekintu nga balowooza asaaga. Ngenda kwekola ekintu. Sawulo ne yeekola ekintu. Bayibuli egamba Sawulo ne yeesuula ku kitala n'afa. Museveni yeekola ekintu. Mukama leka Museveni yeekola ekintu. Bagambe over. Musajja yeekubye essasi. Museveni over yeekubye essasi naye okunoonyereza kukyagenda mu maaso. Awo enanga agirawo n'agamba oyo Bobi Wine asuubirizibwa okuba ng'ayingidde n'atta omusajja omukulu n'agenda. Museveni yeekola ekintu. Mukama musajja yeekola ekintu. Mukama leka Museveni yeekola ekintu. Mu linnya lya Yesu. Nsabidde abalwadde, nsabidde abantu bonna Mukama abanyigirizibwa. Mukama basisinkane. Waliwo abantu abali obubi Mukama. Waliwo abantu abali mu nsi nga visa ziweddeko bali mu overstay, ssente babakyajinga nnyingi, talina nawaazijja, alina kgenda mu kkomera. Mutemere kuba watali kkubo. Mu linnya lya Yesu. Mukama buli omu ng'okwegomba kwe bwe kuli, buli omu ng'okusaba kwe bwe kuli, ng'okuyayana kwe bwe kuli. Buli omu musisinkane. In Jesus' name I've prayed. Amen. Mukama bawo omukisa. Tusisinkane enkya Mukama bw'aba ayagadde ate kanziruke ngende okola ebirala. Neewuunyize eno video mbadde simanyi nti eggwako nga investor times. Naye mwebale nnyo mwebalire ddala. Mbaagala nnyo mwena mu Mukama waffe Yesu. Njagala Mukama abaggula amaaso mulabe nga bwendaba. Mulabe nga Museveni bw'alaba. Kale waakiri mulabe nga Museveni bw'alaba. Bwe mba temwagala kulaba nga nze bwendaba. Mukama abaggula amaaso mulabe Museveni by'alaba. Kuba Museveni alaba birala. Newankubadde mwe yababikka entunda. Eri munda muli ebuukabuuka bw'eti agamba maama senga leero tebeekalakaasa kuba aba uniform banvuddemu.
wamali yogamba nti ayi mukama olunaku lwolwaleero mpulidde ekigambo kyo ndokose mu linnya lya Yesu amiina olokose mweravu mukama bawa omukisa I sign out ASP Asimowire Bible and Politics.